Nkaka samuli bulungi nze salina safe mwasuza yo mutya mujira lekoje mutusa kengalo. Kakati ekiriwo omukubatemu abakuba amasasi emotoka jino Katumba nende bamukubiramu ne batamuwala ebrenda nato okusanga driver we Haruna Kayondo akikakasiddwa nti alabika ali mu ggwanga lya Tanzania nga gye yeegirisiza era ono essaawa yonna agenda kukwatibwa oba kuzuulibwa kubanga okusinza kugatambula kiraga nti bambega okuva mu ggwanga Uganda bayolekedde eggwanga lya Tanzania okubanga bafefetta omukulu ono basobola okubanga ate mpozi bamugyayo kubanga bamukwata okusinza kubirwa jukira nti omuntu singa abeera mu nsi endala kiba kizibwa okubanga mufefetta naye bakolaganye ne poliisi ate mpozi ey'omukago gwa East Africa poliisi emanyiddwa nga eya East African bagita East African Police Chiefs Cooperation Organization oba IPCO. A police eyo yegatta police ezimu n'abakungu mu police ez'enjawulo mu East Africa. Baluwaga manti basobola kubanga bakontaktinga police y'eggwanga lya Tanzania. Naye ne balayikanga omusajja ono besula gwa naggamba tebaatwala mutawaana kubanga bamuyigga oba kumufefetta. Kati bo ne besitukiramu ne basaba olukusa basobola okubanga bamwefefettera era ng'ono balondola essimu bagamba nti mu kaseera bagezaako kubanga bazirondolera ayeka yafunira omukisa n'afuluma eggwanga n'agenda mu ggwanga lya Tanzania. Kakati bo batandise omuyiggo bagamba nti essimu y'omusajja ono akyusakyusa alina nazize ez'enjalo z'akozesa era ng'agamba nti essimu ze balondola atera kubanga aziberako kiro ate era ku mukutu gwa WhatsApp tazikozesa kuba ng'olwo nno agezaako communicating nga ndoza n'abo abamu kubasigala eno agezaako okubanga abalabula n'obabulira ekyokkola. Agani no bagamba nti omukulu ono singa bana bamukutteko wakubanga ate mpozi za totola akana na akataano ku ebyo ebyagenda maaso mukuba ate mpozi Jeno Katumba omwali okutta muwala we kosa ate mpozi n'okubanga dereva we naye yakubwa amasasi. Agani kizuddwa nti abazigu oba abantu abakozi b'ebikolobero bakozesanya amawanga okuli Congo ne Tanzania okubanga batolokerayo n'okubanga ate mpozi baddukirayo olw'ensonga nti eggwanga lya Congo ddene nnyo ate nga limu ebibira bingi n'ettaka eritakozesebwa lingi so nti oluusi gavumenti waliwo ebitundu bebanga etafanako so nti abazigu bakozesa omukisogo ne beekweka eyo ne babeera eyo ne bakolayo amaka n'obusiisira kakati nekira ne Tanzania nayo ggwanga ddene nnyo ti ate oluusi abantu bakozesa amawanga gano naddala Tanzania okubanga ate mpozi bayitirako ogenda mawanga agaliraanyewo Zambia, Mozambiki n'amalala agali mitundu eyo so kakati nti bagezaako nnyo okubanga omuntu singa abakoze ekikolobero bw'omusango nti bakugira nnyo omuntu okubanga afuluma ensala kujjako nga waliwo enkolagana ey'enjawulo n'amawanga ago agakuliraanye oba ne mu ggwanga ekyaddukidde nga basobola okumukwatira oba okumukuwa naye ebiseera ebisinga ate waliwo amateeka agamukugira nga mutuufu naye bamulina kizibu okumujja mu ggwanga eryo ate okumuzza mu ggwanga eddala oba okumuzzaayo ewaabwe ng'olw'okuba omusango guno naguli. Kale ebintu bya Katumba bikyalanda balina abantu ab'enjawulo bagenze maaso n'okuba nga bakwata okuli Andrew Mayanja omukozi wa Bibi wa Baba TV oyo baamukwata era nakati akyagenda maaso n'okuba nga ate mpozi akyawere nemba n'okumubuuza kano na kali. Waliwo Yusuf Nyanzi Sheikh oyo naye baamukwata oyo naye akyagenda maaso n'okuba nga annyonnyola kano na kali. Waliwo abayizi abasatu abaakwatibwa abo nno bo baabayimbula nga maze bakozesa statement n'okuba nti baabataka kalu ka poliisi n'abalala bagenze maaso n'okuba nga bakwatibwa mpozi ne Naboth Kushaba era nga naye yakwatibwa oyo nno nga ali muvuzi wa boda n'okutuusa onaku olwaliro naye akyabuzibwa kano nakato nno kigambibwa nti yali yapangisa emabega wa ekikomera kya Jeno Katumba era nga kigamba nti kwa olwo yattibwa nga lumu June wali ku Kisota Road mu Kisasi nti yamugoberera okuva enajeera gy'asula paka we baamutira ate analabibwako awo okusinza mu kavidiyo. Actually waliwo n'obujuzi bulabulaga nti waliwo omuntu eyakwata kavidiyo era nga naye bagenda maaso n'okuba nga munoonyerezaako eyakwata kavidiyo nga omukulu yaakamala okubwa amasasi nti engeri gye yakakwatamu okusinza ku poliisi bagamba nti alabika nga yakakwatanga mukugu so teyali waakuba nti bano abakwata obukwasi vidiyo nti alayika yakakwatanga mukugu ng'agezaako kubanga alaga bujulizi era naye bamunoonya eyakasaasanya n'eyakakwata nabagamba nti ensonga za Katumba mulaba ng'ezaakatandika naye zikyalanda abantu ab'enjawulo bakyakwatibwa so naye bw'obeera eyo ne bakunona manya olinakyo okimanyiiko naye sisuubira nti osaawa eno balabika nga bakyagenda maaso n'okuba nga bakola obunoonyereza naye okunoonyereza poliisi okusinza ku poliisi n'omwogezi we bakakasiza ne bagamba nti ensonga za Jeno Katumba
byonna byonna n'okunoonyeza. Omukulu Paul Cash ng'ono nno y'omu ku bamyuka abakulu ba poliisi nti ensonga eno yeyagikwasibwa oba yagivunaanyizibwako mu kaseera kano. Naye ng'ajjukira nti baateekawo n'akakiiko akanoonyereza kukuwa kw'amasasi kwa jino Katumba, kaliko David Mwozo omuduumizi w'amagye, nga kuliko ne Martin Okoth Ochola IGP. Kakati byonna tulindirira era okusinza ku location yatugambye nti agenda kubanga ate mpozi bakola okunoonyereza era nga bakyanoonyereza. Wanaabaawo ripoti efuluma oba kye banaabagadde tugamba bajja kitugamba mu budde obutuufu. Nze Salimasi.